Bombi Masembe tuli ku Sheraton tuli n'omukulu yenga ye oba nimwaba tayimbye ye music akyabera paka myaka 10 maaso paka tunakoyera ogamba otya nere roze nkufunye Masembe wejembera nawe kati mfunyote banononyanyo wacho olimba abantu zendiso mutiye je tuli music atambula ati abana bayimba ne abana abambagamba lwaki jatatuyigiriza munafa ne tuyimba mbala musamwe n'abalabi ba Bukedde TV bagala nnyo mwe bale kuvaayo ekibuuzo kyekyo kiwanvu kubanga music abeerawo nga music kati gwe artist ogenda okuvaayo okumanyibwa nga byoyiseemu bingi era ne music wo oba omukoleredde ebbanga kwegamba oyo yenna abayagala okuba nti avaayo bamanyibwa baafunemu mu music gwakola oba n'ebintu ebirala byonna bikwatana ne art alina okukola ennyo mu kusooka ebintu bye byakola byeyogerere kwekuva okufunamu chegeza alina otekamu amaanyi bifo nga tanaba kutambuza bulamu bwe bwagamu notandisa okuyimba somubutuufu tosobola kuvaawo vyeri noganza enzuuno bla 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 birimu okuyiga okusoma n'okuweebwa amagezi n'okuyigirizibwa siwulire Masembe kati soko tubulire ku bantu abagenda okujja okulaba wano ku Sheraton biki bipya ki byoyongeddemu okusinga ku byebyo bimwaka oguwedde waliwo ennyimba zetutera kukuba ku stage ku luno bagenda ziwulira wabanji omanyi waliwo ogenda mu clubs oba wanawa olina akubuuza nti akayimba kali lwakitibwa kakubi kumubuuza kayimba nomwami n'omwekyala bagaziwulira zennawa nga nnya Friday ja 4th October ndi ku Sheraton Gardens nga 6 ndi wali Freedom City nga 12 ewamu ne Jinja holiday nsonga ewamu na Jinja kati soko obulire ku bantu abagenda okujja okulaba kolo lunaku basuubire nti kolo lunaku lwe bagenda otegera ku abayimbi abasinga bagamba ne bajjase nga tuyamba natwayoko kakolabo abayimbi ensonga ya kolabo nze ndowooza yeeri mabega wa curtains tubyogererako eyo feka nafeka netufuna engeri gye tukikolamu ate nze sijja kunoonya muntu okola naye kolabo ajja kunoonya abantu bekolaganye nabo waliwo ekigambo ekyo kolabo nakyogerako ko n'omwami omu nemwa kolabo nze ndowooza tekitegeeza nti okute mike naye nkute mike tuyimba tusobola okukolaboratinga mu ngeri nyingi ez'enjawulo ngera bikwatana ne music naye nga bwe naali kugambye nti onfuira bulungi omulere jangu konsati yange onfuira omulere kuba si buli omuntu gwokolaboratinga naye nti alina kuba nga ayimba kati bino ebisigadde byonna biva ku nteesaganya yammwe ne munno oba naabo boba odirinze nabo mu kolabe kati music engeri gy'omulabamu ennaku zino abaana bayimba oba balinamu omuzannyo ennaku zino ngeri bayimba ne industry ne commercialization ya industry bino ebyokunoonya omunnyo sisobola kunenya muntu n'omu mulimu okupapapapa okwona ki naye nga zisobola banenya emunenyeza eki kubanga anoonya kyakulya ekizibu ekiriwo nti bayimba kamu toddamu mulaba gwezizo kweziri paka myaka lukunku ekyo kiva nyobateekamu ssente nkutaddemu ssente njagala ennyimba 12 mu wiiki 2 ate wiiki naawe ogiraba erimu ennaku mmeka 14 wiiki 2 kati wiiki kakati ate mugambi yagala ennyimba 12 kitegeeza buli lunaku alina okubamu nga jjayo oluyimba ayingira ku makya lufuluma 12 ayingidde 2 otyo kati fe tukiteekamu nnyo okuba nti ofaayo naddala mu kuyigiriza abalala faayo ekiveeyokko nga kirungirungiko kitegeeza kyetagamu obudde oluyimba lumu lubeere wa mwaka abasinga bakikola bulungi naye ate ababajajinga oba bagamba nti oluyimba olunyumya ate era bwe balufiisa digenda agamba asijadduko olina agamba alumazeko emyezi 3 naye oluddewo abantu bwe bakuwa amayinja era okubaga kujjako bwe baga kujjako kati abaana bato bakyeza bawa obudde musiki oluyimba lukolera obudde ne baproducer baba bakolera producer sobola munenya kubanga abana olukalala bali ku kabalaza wali balinza ate alina okubeerawo industry ejja kutereera singa n'abantu banabaako kati tosobola leero tusobola kulya ku music yekka obaako n'ebirala byokolakola ne weeyiya n'otandikawo kana okusobola okubeezaawo gwe n'abantu bo nisenga kale gavumenti tuyamba neteekawo studio
mwesoko joyigirizaamu ku bantu jeziri naye ate bwoba ne time yonga time kuwalanyeemu ekyo kukiwa obudde ate kirina okuba nekyo kireeta omunnyo kale nti tosobola byonna kubiwa time yonna kugiwa music otegede mwami Masembe ontegedde bulungi tebadde nsabayo ekyange nganze omuntu nange nategeseyo ka concert kange akange nabera kula bonita wengendo sokera omunnyo manager omunnyo tugenda kwogerako omunnyo wayitiriza Masembe kyakiso naye tubagala nnyo nebemukola tubisiima abalabi babugede tubagala nnyo ono antawanya kyosima kyamukolera mubeere bulungi nga 4 Sheraton Gardens nga 6 Freedom City 12 Trans Africa ejjinja out and about